I'm going to go to the house. Ngugambe koti nonjagalo nawe. Ngukuteredde yogendo nawe. Mukazi gwe ngugambe koti nonjagalo kuna. Obuzivuva. Owulidde nti mpunya. Lwaki omanyira? Nnache nayogedde. Lwaki oyite eri bw'oti? Ontete nkanyo oyite eri lwaki ki? Linda ko inacho omanyi oyogera okwogera nga tokijjayo. Linda ko. Oi, oh, what over me? No day, no, no salary, no day, no, oh, so you're gola,
unnumye omutima okuva kubwakakerera kuva kumacya sina kye nakoze. Toyina kye walabye. Wakoze ki? Oyina kyomanyi wakoze kyoge? Okuva kumacya toyina kye walabye mukazi gwe. Sina kye nalabye mpozi nga gwoyina kyoyagala okwogera ng'okingamba. Amagezi osalagala kunzitanga kiki? Bannange nkoze ekyo okuterayo amazzi we watufudde olutalo. Mukazi gwe saagala bintu ebyo. Bannange. Nedda woba oyagala twogere twogere. Yogere ekikulu. Kyo ekikulu? Yogere. Ani akuganya. Tobeera bw'otyo tuwogere. Yogera ani akuganya okwogeza. Bannaye. Oba onaanaaba oba toyagala kunaaba bireke oba bye bivaako olutalo. Bireke tonaaba. Kyogamba okuva kumacya sirina kye naakoze. Ate wakoze ki? Kubwakakeerera sirina kye naakoze. Nze okuterayo amazzi onkoze musango ki? Amazzi gentaddeyo ge galese obuzibu. Eddi wali otiriddeyo amazzi. Kazi gojja kunfunamu obuzibu nja kukukuba n'amagumba baganoonye nga tebagalaba. Ddi wali otiriddeyo otandise okunterayo amazzi? Kaki ekikuyombye? Saala nakumanyira byakumanyira. Eddi wali otiriddeyo amazzi omanyira manyira. Oba oyina ebizibu byonna otobiyo. Sagala sagala. Siriwalira siriwalira mwomuli.